Kafirizu laiko we miaka 24 ya atasidwa obuyinza oluvannyuma lwabba tegerekesekeri ya Yasin okumusibira mu nyumba ng'Entabwe evudde kumubanja ssente emitwalo 10 zeyamuwola. Ezangambi nina okusibira ngamba nibyo akusaba nateekako kukuta nateekako niyebye. Bino bibadde ku kyalo kazowadi muganzi raza mutuntu lya leero ab'obuyinza nga bakulembeddwa ssentebe w'ekyalo Ismail Chigozi basanze akaseera akazibu okuggulawo oluggi luno kuba lubadde luteereddwako ku fulo munda ne bwero. Muleo muda nene nyo. Najia jisara mpola mpola. Kuwanga sagawa na wabate wakituli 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 wakituli. Kafiro weda jira na somtwe mudirisa okusobola okufuna kumpeo orebugu mweribadari itili demonda. Ssentebe Chigozi akubide ya sine simu abalagire jiyata de chisumuluzo chokanga mubuza abuza abuza abuza. Kare chisumuluzo chitegeza chilirundao. Kino kibawaliriza okufuna akuuma akasala ebyuma ne bakawa kafiira asale ku fulu y'omunda basobole okukulawo oluggi. Kafiri nga mukiseera kino ali lubuto lwa myezi n'annyonnyodde engeri bbajja yamukubyemu oluvannyuma lw'okumubanja ssente zeyamuwola nga mutegeezezza nga bw'agenda okusasula landiroodi era nti yali wakuzimutiza. Kuba yali akimanyi zirina n'angamba mpa ssente ezo nti ensasule landiroodi nkole ki? Ngenda tunda ekitanda kyange nkundize ssente naye ng'ene ngamba tewali buzibu n'enzimuwa. Agamba yalabidde awo nga babasazeeko amasannyalaze era bwe yagenze okwebuza ku landiroodi n'amutegeeza nti ababanja ssente nnyingi kyokka bwe yategeezezza bba yakubye mukube. Ne ngamba kojja nga totuzaako masannyalaze n'agamba mbabanja emyezi mingi. Ni ngamba sini, kwa ngambi wako wanja mwenzi kumate, zeze bagambe sente nyingi. Atezi jajutia ya ngamba, kwa kastawa mpate sente, nila tunde chitanda, mpandize sente zo. Balirwa na babano, bavu mide chikora cha ya sini, chobu jose, echo kuba mchala uo mzito, na mugari ya nemu nyumba. Njuu yo mlekewe, wange na senga ya wadasi ya wongaribwe, tiyanta wanyinakuta wanambo babi. Kano kamaraze kwe ramu ya wamajize, sichecho. Katinzamba nokufulumya obwange n'empeta. Tetuganye twagala na yesoka. Tukulomwa ino tegera munne. N'erinnyo kubanga tamanyi na linnya lyaki? Lya mwami. Owe mwenyini nga bawangadde naye okumala ekiseera bannayawe. Kiba kiradika kiri. Ssentebe Chigozi ategeezezza nti bagenda kuvunana Yasini olw'ekikolwa kye. Babalina okusooka okukkaanya. Kisooka nti kimuwe, obaleka bw'otyo bayinza okwetta. Godfrey Katongole yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.